liyebazibwe. Yebale Mukama abakuuma, yebale Mukama atukuuma, yebale abalabirira, yebale Mukama atulabirira, yebale abagabirira, yebale atugabirira, yebale alwana entalo ze tumanyi ne ze tutamanyi. Ye Katonda akola ebikulu, tewali Katonda mulala, era twali afaanana nga ye. Era ye yekka gwe tukoola ne tufuna obulokozi. Nga bayogera mu kigambo kye mu Isaaya essula ya 45 olunyiriri olwa 22. Agandi mutunulire nze mwe nkomero zonna ez'ensi mulukuke, kubanga nze Katonda so tewali Katonda mulala. Nolwekyo oba oli mulokole oba toli mulokole, bw'owulira nga waliwo ekiganye amaaso go gayimusa eri Mukama, omukoowole tajja kubuuza bibuuzo nti ate gwe nga toli mulokole. Ajja kuddamu kubanga ye Katonda w'abalina omubiri bonna. Yaŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Naŋŋamba nti soma n'antwala mu Yeremiya 32 olwa 26 n'olwa 27. Awoogera nti nze Katonda w'abalina omubiri bonna. N'abuuza nti waliwo ekiyinza okunnema? Amazima gennyini tewali kirema Katonda. So bw'omukyukira amaaso go n'omukaabirira, ateekwa buteekwa kuddamu saalayo. Mu kaseera bwe kati gwe twetaaga, mu kaseera bwe kati tulina okumwekwasa, tulina okumuwa obulamu bwaffe. Dawudi ayogera mu Zabbuli ey'ekikumi Zabbuli 121 nti naye mussa amaaso gange eri ensozi, okubeerwa kwange kulivaawa? Okubeerwa kwange kuva eri Mukama eyakola eggulu n'ensi. Era Dawudi bwe yeemusa amaaso ge eri Mukama, ensozi Mukama n'azimuggyirawo. Ffenna tumanyi Dawudi gy'atandikira, era tumumanyi nti Dawudi kabaka. Naye kabaka gwe balonda nga n'ab'ewakati bamulabawo. Kabaka gwe balonda ng'abeera ku ttale, ng'abalala bonna baabatwala ne babawa privileges, ye nga tebaazimuwa. Kye bataakuwa kyonna Katonda yakiina mu mukono gwe. Kye bataakuwa kyonna Mukama agenda kukikuwa. So n'ebigambo ebyo mbaaniriza mu puroguramu y'emisingi olunaku olwaleero. Mbakulisaayo ku Canaan Land abasiibi, mwebala okwewaayo okwenkaniddeawo. Mwewuunyisa nnyo, you people, you are amazing. Mwebala okwagala Mukama, mwebala abanyiikidde mu kisiibo kino, nga muli ku Salt FM zonna, nga muli ku Salt TV platforms zonna. Mwebale abanyiikidde abali emitala w'amayanja, nga muli ku Salt Media app, nga muli ku YouTube ya Salt, nga muli ku Facebook ya Salt. Mwebale nnyo okunyiikira, okugiwuliriza okubaako ebirala bye muyiga, naye okusingira ddala mu services. Mwebale okunyiikirira services, mwebale okunyiikirira enjiri, mwebale okunyiikirira akadde bwe kati ak'emisingi. Omwaka tuguddusa, omwaka gugenda, omwezi ogwatandika jjuuzi raba gye gutuuse, naye nga gino emyezi ebiri egisembayo mwaka gyo gyaffe. Emyezi ebiri gino egisembayo mwaka gyo gyaffe. Mukama yatuwa mu kisibo kino okugabana mu Samwiri ekyokubiri essula ya 9. Dawudi ng'agamba nti wakyali wasigaddewo mu nnyumba ya Sawulo mukola ebyekisa ku lwa Yonasaani. Kaakati naye Katonda ayagala okukola ku ffe. Ye kabaka w'abakabaka, ayagala otukola obulungi. Yatusparinga for a purpose. Yatulekawo olw'ekigendererwa. Bassebo ne bannyabo, abantu bangi abaafiibwako abantu baabwe. Abantu bangi abaafiirwa emirimu gyabwe. Abantu bangi abaafuna ebizibu ebitali bimu. Naye byonna nga bwe byabaawo, kasita bibanga byakuleka ng'oli mulamu, oli mulamu olw'ekigendererwa. Byonna nga bwe byabaawo, enjiri nga bwe twagigabanye nti mu Mubuulizi essula ya 9
Ecclesiastes chapter 9 verse 4 essula ya mwenda y'omubulizo onyirirwa akuna teri oyo yeegatta n'abalamu waliwo essuubi kubanga embwanga nnamu esinga empologoma enfu. So mukama atusaasidde bwe babala abaawonawo mu pandemic gwampuliriza nanga ayogera gwandaba nanga ali mu TV yo tukyali balamu. Ekibuuzo kiri nti wakyaliwo asigaddeyo? Okiwulidde? Wakyaliwo asigaddeyo? Tebanoonya nti wakyaliwo entaana z'abo abaafa nedda banoonya basigaddeyo. Nkwegayiridde zino ennaku ze tugenda okubanga tumaliramu ekisiibo ne bw'oba badde tosiibye kati kwata zino. Njagala n'obategeeza nti okusaba kwaffe n'okusiiba okw'ennaku 14 tekuba kwa mpaka, tekiba kibonerezo, si kwa ddiini. Kubanga okw'eddiini okusiiba nga baakulagira nga kwa mpaka, omwezi ogwo oteekwa ogusiiba era mu mwaka eddiini zirinayo ennaku ez'okusiiba omulundi ogwo. Ffe kino ekyaffe eky'ennaku 14 buli mwezi oba mukama bw'atuluŋŋamye ne tugenda 3 kino mukama yakituwa kiri mu mukwano. Amakulu gaakyo nti olw'ensonga ezitali zimu ennaku z'obeera omiisinze si musango. Amakulu gaakyo nti olw'ensonga ezitali zimu w'ojoyiningidde oba tuwatandikirawo si musango. Naye munda mu ggwe mubaamu okulumirizibwa ng'ogamba njagala kutaapinga, njagala kuva wendi ngende waddako. Erinza akulembera siteekwa kuosaamu. Kubanga nze nkikola ku lwange, nkikola ku lw'ekkanisa, nkikola ku lw'abatasobola kukikola. Owulidde? Ndi musumba wansi wa mukama wange Yesu Kristo. Abatume waliwo bye bataakolanga naye ng'ate Yesu byakola. Essala ya Yesu ogiraba eba yanjawulo. Asaba ne beebaka n'ababuuze temusobola kusabayo wadde essaawa emu, naye ng'ate ye essaawa oba essaawa 2 kuba kutandika butandisi kunazaako bunaza. Essala ye kubanga y'abantu bangi nnyo ateekwa okugisaba. Okusaba kwe n'okusiiba maama kusaba kunene, kusiiba kunene. Olaba nti ye agenda ana abayigirizwa be nga tebabiriimu na kubibaamu, naye n'abawa amaanyi n'abawa obuwanguzi. Wabagambira nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Ye yali amaze okujjuza amaanyi mu kusaba n'okusiiba. Matayo 17 ffe tuggukira ku 21. Ku 21 amaze obbawala ekikya yonna. Bamubuuza lwaki ow'ensimbu ffe yatulemye. N'abagamba nti okusooka yabagamba mu lwa 20 nti olw'okukkiriza kwammwe okubeera okutono. Singa mubadde n'okukkiriza wakiringa kulinga akaweke ka kaladdaali, tugeze kuki ku kasigo ka muwemba, ku kasigo ka kalo. Singa mubadde n'okukkiriza bwe kutyo mwandiragidde ensozi nti zisigulibwe. Era n'afundikira olunyi lwa 20 Matayo 17:2. Niso singa tuwali kigambo kye mutayinza. Naye ku lw'ensonga ng'eri ey'omwana agw'ebigo n'abaga nti wabula ekyengeri eyo, however much muyina faith eringa mustard seed and whatever, however that kind cannot go except through prayers and fasting. This time on your prayers
you add on fasting. You leave the food, you leave the water, you fight as if you are a god, because God does not survive by food and water. You understand? So okuwummuza ebyokulya n'ebyokunywa kituyamba nti tufaanana nga ye. Yengeri etuleeta n'etumugattamu. Naye kubanga ffe yatutonda, ffe tuli bitonde ye Katonda. Buli kitonde kiina kwe kisurvivingira. Tusurvivingira ku mmere n'amazzi. Awo bwe tumala okutoola amaanyi ago, ate nga n'omwoyo gwaffe guli mu ye n'ogugwe mu ffe, awo nga tumuvinga on, buli kyosanga eyo kiba kivunama buvunami. Buli kyosanga eyo kiba kivaawo buvi. Actually, neetegereza nnyo ekigambo kye bayita okusaba n'okusiiba. Kireeta discipline mu society yonna. Kireeta discipline mu society yonna. Oyinza noga nti oba twandibaddenga mu bulamu bwakusaba na kusiiba. Naye ate awo tuba tugenda kukimanyira kiberenga ekitundu ky'obulamu nti kati awo ensi etambula bwetyo oba tokyalina kyewerekereza. Nga bolaba nti abasibe bali around egi in 24 hours. Naye ekyo kye bakola si kusiiba, kubanga emmere yennyini yeba teriiwo. Nolwekyo tetuyinza kugamba nti ensi ewangalirenga ku kisiibo kiba kitegeeza tujja tukeesera tukimanyiire tuberenga abasibe. In other words, kyembadde ngambira nti okusaba kuno n'okusiiba kuleeta sanity eyewuunyisa nti n'amawanga agalimu ba terrorists mu mwezi ogwo obusiraamu mwe bulangirira nno gusiibibwe, tewabeerayo kutujja bantu, tewabeerayo butujju. Wane waffe e Uganda sigala awummuzibwa, Budala, Ali, Medi, ani bonna b'omanyi abakozesa obuntuntu baba babuvuddeko. Enjigiriza y'obusiraamu yeesomesa nti omwezi gwa Ramadhaani shaitani aba ateekeddwa ku njegere. Naye nze ndowooza bulowooza nti abantu baba beefuze, wabaawo humbleness, wabaawo obwetoowaze, wabaawo okuwa Katonda ekitiibwa ekiri genuine. Omwezi mulamba, obwenzi buvaawo. Mu nsonyi olwaleero njogereko ku busiraamu katono. Omukazi atali muwoowe ogwo omwezi alina okgenda ate soomu bonna bw'obadde okwataganya nabo boyonoonera ebiseera togenda bawasa, oli nabo olina okubata. Kitegeeza nti ogwo omwezi obwenzi buwummula. Omwezi gw'ekisiibo eky'obusiraamu gwewuunyisa nnyo nti omwenge gwennyini tegutambula. That is the reality. Ebivulu byonna biba bisirise. Kubanga ate abasiraamu abatakomba ku mwenge okusinziira ku njigiriza ate babeera ne relationships ez'abagunywa. Kati ebbaala ziba zikola kubanga waliwo atanywa agulira anywa. So tuwabeerawo obwavu nti waliwo obwavu, wabeerawo discipline, just financial discipline, the discipline in the flesh. Omubiri guba tegukyafuga. Tutegeregana. Besides okusiiba okw'engeri zonna okw'eddiini zonna kulina kye kuleeta emirembe mu ggwanga. Abantu beebuulirira, abantu beddamu. Kati ffe Mukama yatusaasira
Mungu yatusasira buli mwezi tusiibako ennaku 14 ne tuliira ennaku ezisigaddewo omulala ne gujja ne tugusiibako ennaku 14 ne tuliira ennaku ezibasigaddewo bwe tuba nti twafuna kubikulirwa kwongeramu nti tusiibeyo ennaku ennyingi mu mwaka tusiibako ennaku emyezi 10 ennaku 14 emyezi ebiri egisembayo nga guno n'ogujja ennaku 14 za 28 omwaka tugusiibako ennaku 168 omwaka ogw'ennaku 360 amakkati gaago tugusiiba. Okusiiba kuleeta obulamu mu mwoyo obw'enjawulo n'amaanyi. Teri ava mu kisiibo kaabe mu ddiini ki n'omukangakanga n'obulogo bwo nkiddemu gumu. Teri ava mu kisiibo kaabe mu ddiini ki n'omukangakanga n'obulogo bwo. Buli ava mu kisiibo abeera equipped. Imani oba faith eyongera n'erinnya. It's just a change of language. Imani means faith, faith means imani. Okukkiriza. Okitegedde. Okukkiriza kuba kuli waggulu nnyo. Ani akukangakanga ng'omubiri ogw'ekibi ova gubonereza. Oyambadde amaanyi ag'obutuukirivu. Ani akukangakanga. Oba tutegeregana. Ng'ogyeko okuba nti oba n'amaanyi mangi ag'obwa Katonda, naye n'omubiri gwo guba gukamuddwa. Cancer cells ziba zidismantolingiddwa. Cancer cells ziba zisaasaanye, ziba zivuddewo. Emibiri gyaffe gino gye tuteekamu ebintu ebingi bituuka ekiseera nga byetuumye. Kyobalaba nti abamu balina embuto eziri uncontrollable, balina omubiri oguli uncontrollable. Buli w'omulaba yeeyongera bweyongezi gejja. Actually bw'osalawo nti nze nja kulyanga buli, appetite ekujjira nawe ne weewuunya. Buli kimu oba okirya. Ntera okulaba ku channels eziriko abo abali obesity n'engeri oluusi gye babajjanjabamu. Naye nga ekintu kye basooka okulwanagana nakyo nga bakujjanjaba obesi basinga kulwanagana na kulyakwo. Naye okulya kutuuka ekiseera nga kwafuukanga addiction. Ng'olinga munywi wa njaga, ng'olinga munywi wa sigala, ng'olinga munywi wa mwenge, ng'owulira ekikusiiwa ku mumiro, system yonna ng'owulira esanyalado, oyagala baaga, oyagala pizza. Ebintu byonna by'oyagala bikwongerako bwongezi bunene kumalako mirembe. Naye ng'olina ekibibanja munda. So mu nsi ne mu Uganda mulimu abantu abo abakontrolinga diet. Era bakuwa na assurance nti olaba bwenkana mu kaseera bwe kati oba wenkana bwoti ne bakulaga ebifaananyi. Gwe n'olowooza nti byamannyo wenu. N'ogendayo ne bakubulira ebyokukola, ovaayo nga n'okwenyamira bwennyamidde. Byonna by'obadde olya babikendeezaako ebitundu 9. Ne bakuwa ebirala ebyokulya ebitali mu fats. So mu kisiibo tufunamu eky'omubiri nti amasavu we gabadde gaconcentrate nze obudde bwonna wabadde basobola okuzaala kansa gasaanuuka. Omubiri gunoonya kyegunaalya ne kibula ne gutandika okujjayo ku reserves. Amasavu ago golaba omuntu ng'alinga alina emipiira muno, ezo reserve zonna omubiri gweterekera. Kyobalaba nti bwe basiba omuntu ng'alina olubuto avaayo nga talulina.
system etandika okwerongoosa. Do you understand? So either way you benefit. You benefit spiritually and you also benefit physically. Era bw'oba ogendedde abantu abakumye effiga zaabwe balina just mouth discipline. Tebaliwo lwakulya, balya lwakubeerawo. Bakimanyi bulungi nti akamera akatonotono wadde emmere badde ekyawooma ke kamaze ne katonya mu lubuto oli mulamu kati. Bali akamere olwa proteins, bali akamere olwa vitamins. Tebasitula nsozi owulidde weri abeewaana mbu balina okukkiriza okugjawo ensozi mu maaso gaabwe. Omuntu atikka emmere n'oga nti nayiga emabegako awo nti bwebanga kyeweetaaga okulya vitamini gye weetaaga ng'eri mu ggi, tolya amagi 6, olya eggi eri. Buli kyobadde weetaaga mu magi bw'olya eggi limu oba okifunye. N'olwekyo amagi agasuuka mulimu mpiiyi. Onoonya kukonjestinga lubuto. Kati dwo mukwagala okwetaawuluza woleetera omukka oguyita mu kamwako n'emabega nga muzibu nnyo. Abavubuka bakuyita kwonoona mbeera ya budde. Kubanga kwokuba eggi wabadde olyetaaga. But how come olye suwani nambe y'amagi? Wangi. Kijja kita nti olye sowani namba ey'amagi. Amenvu gayambako okugonza ku lubuto naye tolya akawagu. Weetaaga eryenveeri limu naye abantu balya amenvu. Kensubire ndi siri mu kubaseesa buseesa kuba ndi mu kusomesa, siri mu kusesa. Abantu balya amenvu n'ateekayo akanwe n'ayongerayo akokubiri ekakavalinga ettama eryokubiri. Era nga bwasusa n'akalala nako n'akateekwa n'aba n'eminwe egya ndiizi, sukaali ndiizi, eminwe egi 3 mu ttama atego ate ng'akyasusa. Wafuna space wasindika eryenvu, wafuna space wasindika eryenvu, wafuna space wasindika eryenvu. Ebintu ne bwe bibanga biwooma bitya liisa magezi. Ngambye eki ebintu ne bwe bibanga biwooma bitya liisa magezi. Eddenye waffe Masaka bayiisanga omwenge nakati bakyayiisa. Ekyokubanga ffe twalokoka tekitegeeza nti balekerawo okuyiisa. Ne bwe bayiisanga omwenge omusu guba guwoomerera. Omusu gwego kati oba tomanyi musu oba ekintu ekisu ngenda kugamba ntya. Kankugambire ku mmere kubanga mwena omwenge timugumanyi. Ettooke eryo nga lyakajulwa bwe liti lyakasoosotolwa eryo liba ssu. Emmere ng'ekyali nsu. Tewozeewozeemu tewali wantu wonna wakaluba ekyali mu mbeera zaayo mpya. Kati n'omwenge gulina we gubeereranga mupya gwa ku lunaku olwo lwennyini. Olwaleero lwakuna kati omwenge gwe basengezze ku lwokuna bakuyita kusengejja. Mu kusengejja awo ssaawa nga 4 oba 5 bagusengejjereza. Ewaffe Masaka abantu nga bagunywerawo ne banywa nnyo kubanga guba guwoomerera. Gwakava mu transformation y'omubisi. Omwemba gwe baguteekako ne bagubikka jjo. Kakati gwamaze okugufuula omwenge gufamentingidde muli. Kati awo guwooma
okuwomerera kwennyini bwe guyitako ennaku 3 4 5 gunywebwa batamiivu nnyo guba gukaawa naye omusu guba guwomerera. Kakati abaana abato babapimiranga wadde guwomerera tomalaamu ndeku. N'abantu abakulu abagweteekangako kyobalaba nga babakulu tebaagala musu, baagala guli ogukatuuseemu, kubanga ogukatuuse engeri gye gutalina tesiti nnungi ajja kunywako omutono, teguyina kiwoomereza ekimusikiriza okweyongera n'okweyongera n'okweyongera n'okweyongera. Kati bano abeeyunira guno balowooza tegujja kutamiiza, alowooza anywa mubisi, kumba anywa mwenge. Wano ng'okyatudde mu ttama guwooma. Kati okusituka kutuuke olyoka otegere nti obedda toli ku juice, obedda oli ku mwenge. Okusituka maama abadde yeekatira ebiwoomerera n'atandika okubanga balansi tewali, talina wanywerera, tolina wogamba nti wano. Naye omwenge mutemu nnyo. Katonda alyokanga n'atuwa obulokozi n'atugyamu ensigo y'okunywa omwenge, kubanga gusannyalaza. Erinnya lyo lyennyini ne likulema okwogera. Nali nno neebuuza nga sinnaba kusomako obanga sinnaba kutuuka ku leveyo mu kusoma, nga neebuuza nti guyitirawa okuyingira mu lulimi, kubanga obedda gugenda mu lubuto. Guyitirawa okukwata enteegateega. Bwe namala okusomako ne ndyoka nkitegeera nti gutta bussi sayidi ya bwongo, kubanga omubiri gwaffe gukamandingibwa bwongo buli kye gugenda okukola. Kyobulaba obwongo bwe bufunako akazibu, eitha obeera mulalu, obeera zolo, obeera zonto, obeerawo nga totegerekeka. Kati omwenge gwafekitinga obwongo. Sisitimu ebadde ekuweereza okutambula, okuyimira, okukwata, okusitula olulimi, okwogera nga bwe njogera, n'esanyalala, n'ebeera paralyzed for a moment. Naye okumanya nti nga omwenge gulimu sitaani, shaitani, omuntu aba tasobola kwogera, aba takyategeera, naye nga sexual organs zikola. Wangi omuntu aba takyategeera, nga tasobola kwogera, nga waali tamanyiiwo, aliwo obubeezi, naye nga sexual organs zikola. Okukola kuli okwakabenje kwennyini, nti byokolera abo tobitegeera naye nga byafekitinga obulamu bwo. Mwoyo Omutukuvu nze ky'oŋŋamba kyenkola, tugenda olaba omwenge kyegwakola omusajja. Abaana be bennyini n'abakozesa. Abaana be bamwewerera ne bamwebakako ng'atamidde. Nyiririzi ntomedde butomezi kanzinoonye wano mpola mpola, naye nga ngenda kuzikuwa. Abaana baatuuka ekiseera ne bagamba nti katunywese taata omwenge. Katunywese taata omwenge atuzaalemu. Waliwo n'asoose gwe nsoose okugwako, Nuwa yanywa omwenge n'akunama. Kankuweewo bwiwandiika Lubereberye essula ya 9. Katonda ng'amaze okuwonya Nuwa mu mataba. Lubereberye essula y'omwenda
Bible egamba bwete n'abaana ba Nuuwa olunyirwa 18 balukutereyo ngenda kuzisoma kezo naye size mbadde noonya luti naye kansooke wa Nuuwa. Okay, lubereberye Genesis chapter 9 verse 18 onwards. N'abaana ba Nuuwa abaava mu lyato Semu ne Kamu ne Yafesi ne Kamu ye yazaala Kanani. Abo bonsatule Nuuwa be yazaala n'abazzukulu baabo be baabuna ensi zonna. Nuuwa n'atanula okuba omulimi n'asimba olusuku olw'emizabbibu n'anywa ku mwenge gwalwo n'atamiira. Eri abaga nti olina okunywako katono beewolereza oli unywako katono. Tewali muntu alina kipimo kya mwenge mu matama. Tewali muntu alina kipimo kya mwenge mu matama. N'anywa ku mwenge gwalwo kasitonywako second stage kuba kutamiira n'atamiira. N'akunamira mu weema ye gwakula ngeri otamira n'agasiba zipu ne gabula. N'akunamira mu weema ye. Kamu ye yazaala Kanani n'alaba ensonyi za kitaawe. Ndowooza okitegeera ekyo. N'abulira baganda be ababiri abaali ebweru Semu ne Yafesi ne batoola ekyambalo ne bakiteeka ku bibegabeega byabwe bombi. Owulira abaana abagezi tebaagala kugenda kwerabira ku kitaabwe ku bwereere bwe. Kati bana ab'ennaku zino simanyi bwe musobola kikola. Naye omugezi tolina kyeweegomba kulaba ku bwereere bwa kitaawo bwe bwa nnyoko. Kyekintu ky'oteeka okussaamu ekitiibwa okusinga kumpi ebintu byonna ebiri ku nsi. Bayibuli egamba ossangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko. Naye guno omulembe gulimu abaana abavuma ba maama, abavuma ba taata, n'omuweebula ng'olina bweru oba n'obiteeka ku social media. Maama tategeera, maama malaaya, taata mwenzi. Kyova olaba abantu abaliko ebikoli mu bangi. Kaakati bano abaana bwe baawulira nti taata waabwe yagudde dda mu weema akunamye, omwenge bwe gukutamiiza gukwerabiza okusiba ebifo eby'ekyama. Emisingi bwe gizenze wandabye nga mpanika emikono ne nebaza Mukama ne mugamba Mukama nze kankole ky'oŋŋamba leero. Nolwekyo simanyi ky'obadde olinda naye twala kino okitegeere. Kuba twolekedde ennaku abantu mwe banywera either ebbaala nzigala oba nzigule naye ng'omuntu anywa. Naye ebiddirira si birungi. Owulira oteekwa okuva ku mwenge ne bw'oba toli mulokole oba nga toli musiraamu, kubanga ebinaddirira tojja kubyagala. Wulira Lubereberye essula ya 9 olunyiriri olwa 22. Kamu ye yazaala Kanani n'alaba ensonyi za kitaawe n'abulira baganda be ababiri abaali ebweru Semu ne Yafesi ne batoola ekyambalo ne bakiteeka ku bibegabeega byabwe bajja kyennyumannyuma. Bombi ne batambula kyennyumannyuma ne babikka ku nsonyi za kitaabwe era amaaso gaabwe nga gatunulira nnyuma ne batalaba nsonyi za kitaabwe. Very good children. Nuuwa n'atamirukuka gumala ne gwamuka obwongo obadde busanyaladde sayidi bugenda budda. Nuuwa n'atamirukuka mu mwenge gwe n'amanya wangi n'amanya omwana w'omuto bwe yamukola.
omanyi wenywera omwenge gwo ne gukuleetera obuzibu ate ne weekwasa ensonyi n'ozifuula obusungu. Weegenderezanga nnyo omuzadde kubanga n'ensonyi ze bw'azifuula obusungu kyakwogeddeko kikubaako. Ono omwana si yamuwa omwenge. Era singa ndowooza si mwana agenda kubuulira banne amulabye ng'ali bwereere, ensi yonna yandimulabye. Naye olw'okubanga yabuulira banne kyekyamuleetera okuba nga yabikkiddwako. Naye se baanyiize Lubereberye 9:24 Nuwa n'atamirukuka mu mwenge gwe n'amanya omwana w'omuto bwe yamukola, n'ayogera nti Kanani akolimirwe, anaabanga muddu w'abaganda be. Era yayogera nti Mukama yeebazibwe, Katonda wa Seemu, era Kanani abeerenga muddu we. Katonda agaziye Yafeesi, era atulenga mu weema za Seemu, era Kanani abeerenga muddu we. Owulira ebikolimo byokka byagobereza yamulaba nga atamidde. Bino byonna tibyandibaddewo singa teyanywa omwenge. Bwe weefuga n'ogaana okunywa omwenge, bingi by'ogaana okubaawo. Bangi abatoba n'obulwadde kati nga bwava mu mwenge nga neyabukusiiga tomumanyi. Oba tino nabadde ngamba nti singa naline obusobozi n'obuyinza obusingako awo, abakazi nandibaganidde ddala okukomba ku mwenge. Ojja kujjukira we nakyogeredde nkiwulira ne mutwe gwange kati. Kuba juzi nyina gye nali nendaba abakazi abaasoma nga batamidde, abazze nga bategeera, abayaniriziddwa mu magezi, mu kisa, mu maanyi, nga batamidde nga they are completely a nuisance. Abakazi abayivu siribeerabira gye nabalabidde, nabo bennyini ng'abantu abatamivu siribeerabira, kubanga baafuuka ekitagasa. Diguli zonna ne zifa, dignity neefa, buli kimu ne kifa olw'omwenge. Bagusanze ku mukolo gwa bwereere, buli kika. Every type of liquor was for free, but self-control denied them. Okwefuga kwabeegaana. Nuwa n'awangaala, amatabanga gamaze okubaawo emyaka 305. Gino emyaka na gye basomesa, bwe basomesa abantu abawangaala ennyo. Katonda yasala ku myaka kubanga owangadde 305 kukolimira abaana bo, ate ng'omwenge guwa gwenywera. Nuwa n'awangaala emyaka 305, n'ennaku za Nuwa zaali emyaka 905 n'afa. Oluvannyuma lw'amataba yawangaalawo 300 mwaga nga jattamiiro. Gyonna omugatte n'amala emyaka 905. Naye okukubuuza ku nsi kuno nti Nuwa yakola ki, osobola okukibulwa, okujjako okuba nti bwe yawona mu mataba ate n'asimba olusuku. Yasimba olusuku mu kifo ky'okusimba amatooke. Embidde ezaali ennyingi embidde ezaali ennyingi n'anywa, n'akolimira ezzadde lye. Owulidde? Kirowoozeeko ogwanya omwenge, teweetaaga kuguleka olw'okubanga olokose. Weetaaga kuguleka lwa repercussions ebiddirira ng'ogunywedde. Sikusomedde Nuwa tanywedde omwenge n'akunama.
kati ngenze mu lubereberye 19 lubereberye 19 tuvire ddala ku lw'okumeka ku lwa 30 Genesis chapter 19 verse 30 we shall go up to verse 38 bw'obudde bwe butuganyiza Katonda wange kale kankuumuzeemu katono tumale okugenda mu kalango ebintu bya Mukama byonna tubikolenga nga biteekeddwa okuba tugende mu kalango kaffe akatukubiriza ku kimu ky'ekkumi n'emigaso tukomewo mpalabule ennyiriri zino tovaawo kakomewo. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda tukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwe ekitiibwa tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi mu nsenyi aseetezezza ensozi mu maaso gaffe n'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu, naye Mukama atuwadde obulamu tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba ne nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka naye ate n'obanga okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu geyeena ng'ekikututteyo kuddira 1,000 ne gukulema okuggyako ennusu 1,000, kuddira 10,000 ne gikulema okuggyako 1,000, kuddira 1,000,000 n'ekulema okuggyako 10,000 nga kye kikututte mu geyeena. Kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV abali ku Soul TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu, kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes, kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku 12. Bayibuli egamba bweti, omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya? Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika, ennyumba yange ebeeremu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe tegulikunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nnyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12.
Katonda ng'agamba ne lwaki mwagala okunyaga, lwaki munziba. Eyo Luzungu yegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okuba ng'osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo, kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde, kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda, ne tuliisa ensi yonna, ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe bwe siri baggulirawo ebituli by'omu ggulu, ne mbafukirira omukisa nga tuwane bwe muguteeka, ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonoona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu. Naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja. Naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi, ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola toli wekka, olina Katonda. N'olwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church, ate kinyuma n'obyejjako. Y'ensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka, twala mu banka nga tonafuna bizibu birala, zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna wonna wogenda kutabirira Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku Center Agent, kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu ky'eky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka. Akawunti eri namba 31 0 3 6 00 6 Akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 4 7 9 3 4 esembyayo 0, eyo ya dola. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu dola. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680 Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri akawunti namba 600 297 680 esembyayo 1. Katonda abatuweera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi, abagenda mu Absa Bank, abagenda mu Centenary Bank. Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omu ggulu, ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka, n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa.
mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu twagala okusikira obulamu obutaggwaawo ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu butaggwaawo Katonda ng'atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitanga abantu bombasabidde omukisa naffe nga sente bazitaddeyo taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere abantu bafune ekigambo abantu bafune essaala abantu baddemu amaanyi abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya erudde eyo bawangule Mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule naawe genda owangule osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawo omukisa aloozi yase bugingo gegange sigala ku Salt. Soul Television Femunyo lya Mukama lyebazibwe ennyumba zigudemu ensasagge abantu omwenge balowooza nti gwa leero oba ebikolobero by'omwenge balowooza nti bya leero bumeseji ezimbulabye nga buyitingana omwenge si mwangu ogunywanga guwoomerera oba ogunywa mu ngeri yonna n'ebyegugenda okukola toyinza kubyagala. So tusomye mu lubereberye essula ya 9 lubereberye essula y'omwenda okuva ku lunyiriri olw'18 okutuuka ku lw'29 Nuwa bwe yawonawo yasalawo kusimba lusuku nga ekinunu kyalwo ekisinga obunene kyambidde n'anywa omwenge n'akolimira endaye. Twagenzeyo nga tugamba nti ebimu ku byoteekwa okwegendereza gwe mwenge mu bulamu bwo kubanga ate batudda ku sayidi y'ebyobulamu ng'ogyeko ebyobuswavu n'ebirala ebiddako n'obanga ekitiibwa kyo kyagudde dda bwe tudda mu byobulamu gwono n'ekibumba sigalayo n'amawugwe n'ebisigadde naye omwenge gwo ekibumba ensigo bazuwa omulimu Mukama yazuwa omulimu gwa kusengejja mazzi naye content enkambwe bwe zityo ng'omwenge omulabye ennuwa kawonawo w'amataba kati njagala kubuuza kibuuzo gw'oli kawonawo wa covid ogenda nawe ekkola bitali mu nsa ebitali mu munnyo oba onooyigira ku nnuwa nti bw'owonawo weebaze Mukama nga bwe twakola Thanksgiving kati kole ekyo ekyakulekesaawo Katonda talina gwalekawo afuuka ate ekitagasa okitegedde mu kuwonawo okwo engeri endala ey'okwebaza Katonda kukola bya nsonga kiwandiike mu kuwonawo okwo engeri endala ey'okwebaza Katonda kuyaayaana kukola bya nsonga ffenna tubeere nga tukimanyi nti yatulekawo olw'ekigendererwa n'ekigendererwa ekyo tukituukirize. Oli mu puroguramu emisingi eva mu Zabuli ya 11 olunyiriri olw'okusatu nga Bayibuli ebuuza ekigambo kya Katonda kibuuza nti obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. Bayibuli eno yonna kigambo kya Katonda. Timoseewo ekyokubiri essula 3 olunyiriri olw'16 lugamba nti buli kigambo kyonna ekiri muno kirimu okuluŋŋamya kwa Katonda era kirwa lwa kuluŋŋamya kwa Mukama. Nolwekyo weekiri abaatamira mwebali abaayenda mwebali abaakola buli kikolobero mwebali so that abaliddawo baleme okubikola bayigireko. Tugenza ogenda mu kalango k'ekimu ky'ekkumi n'ebiweebwayo nga tugambye tugende mu lubereberye 19 lubereberye 19
bagituteereyo okuva ku lwasatu. Yes, tuve ku lwasatu. Genesis chapter 19 from verse 30. Bible yegambye bweti. Genesis from chapter 19 verse 30 to 38. Lubereberye sura ya 19 olwa 30 okutuuka ku lwa 38. Twogera ku bubi bw'omwenge ne tulandiddwa okwo olwaleero nga twogera ku kisiibo, nga twogera ku bintu ebiridde enjalasa eri obulamu bwaffe, ng'amaanyi tusobola okugafuna okuva mu kisiibo. Bw'oyingira ekisiibo n'ekigendererwa n'ogamba Mukama, ne bw'oba n'osibayo olunaku lumu n'ogamba Mukama nti leero nsiibye ntabagane naawe fellowship eyo, tolya tonywa nange sigenda kulya sigenda kunywa, naye olwaleero omponye omwenge, olwaleero omponye n'obaako item gy'oteeka mu maaso ga Mukama, ogenda kuwona. Okitegedde? Mukama waffe Yesu yagamba mu kitabo kya Matayo 11 olunyiriri 28 timujja ndi mweme n'abakooye era bazitoobereddwa nange n'abawummuza. Bw'olaba ng'omuntu ava mu kintu n'akiddamu aba yali takooye. Kiwandiike obudakiika bange ngenda bukozesa bulungi. Bw'olaba ng'omuntu ava mu kintu n'akiddamu aba yali takooye. Buli muntu akooye aba anoonya kumutikkula, aba anoonya kuwummula, aba anoonya kumuwummuza. N'olwekyo buli ky'owulira ng'okikooye, nkulayirira mu misingi gino egya leero, Katonda agenda kikuwonya. Kubanga naawe ogenda kukola kyonna ekisoboka okwejja ku ekyo ky'okooye. Oba bwavu ogenda buwona, bw'okoowa omuzigo oteekwa okuzimba, bw'okoowa buli ky'okoowa oba oli mu kukifuluma kiba kigenda, oba oli ku nkomerero yaakyo buli okikoowa. Nolwekyo omekinganga sure nti okooye, bw'onookoowanga awo Mukama naye anaakuwummuza. Naye bw'obanga okoowa ate bw'okirondawo, ate bw'okoowa ate bw'okirondawo. Abamu eyo gye mujja n'endwadde, olinga akooye omusajja ate bw'omuddira, omusiriikiramu emyezi 9 n'omuddira. Awo wakati awo kimumala okuba nga ayoleddewo endwadde, omusiriikiramu omwaka oba emyaka 2, awo n'olinga agendedde ddala. Omukazi gwaleka n'omuddira n'alyoka akutta naawe ne weewuunya, naye nga tolina ky'ovunaana Katonda. Setaani ye yajja kubba kutta na kuzikiriza, era ajja kuwendulira abantu bangi nnyo abagamba nti omusajja gwaleka emyaka 3 muddire, abagamba nti omukazi gwaleka emyaka bwe giti muddire, kubanga Setaani yajja kubba kutta na kuzikiriza. N'olwekyo ajja kumobilizinga ttiimu esoboka okuzaayo mu kufa. Kimutegaana kukima, jangu onywemu bwalumu, it's your birthday, boogerawo bye boogera, kumba ozikirira, toddanga mu kyewakoowa. Now, other dangers of alcohol. Genesis chapter 19 verse 30 to 38. Munange ono Lutti naye omujjukira bayawona ku Sodoma ne Gomora. Lutti oli yawona mataba, Nuwa yawona mataba, Lutti awona Sodoma na Gomora. Omuliro ogwayokya abali b'ebisiyaga. Waliyo omutuukirivu omu ne famire ye. By the way, nakino nakyo kenkibasomese. Ensi yonna tibagyokya, bayokya Sodoma ne Gomora. Uganda yali teyitibwa Sodoma na Gomora. Akatundu ako kaliko gye kali ke bayokya. Ekyo ndijja n'ekisomesa. Kansomenye likuba n'obudde sirina ab'amawulire ga Soloti TV bandi bubi. Leero nkugambye ne program ennungi eza Sot FM. Lubereberye 19:3 walututeereyo. Very good. Lutti n'alinnya n'ava mu Zowaali n'atuula ku lusozi n'abaana b'abawala bombi naye, kubanga n'atya okutuula mu Zowaali
n'atuula mu mpuku n'abaana b'abawala bombi n'omubereberye n'agamba omuto nti kitaffe akaddiye. So tuwali musajja mu nsi aliyingira gye tuli ng'empisa y'ensi zonna bw'eri. Kale tunywese kitaffe omwenge. Mwenge muzibu nnyo kamala okusoma. Kale tunywese kitaffe omwenge naffe tunaasula naye. Nga kibapanga kizibu nnyo. Tukuume ezzadde lya kitaffe. Ne banywesa kitaabwe omwenge ekiro ekyo. N'omubereberye n'ayingira n'asula n'ekitaawe n'atamanya bwe yagalamira newankubadde bwe yagolokoka. Awo ku lunaku olwaddako omubereberye n'agamba omuto nti laba ekiro nasuze n'ekitange era tumunywesa omwenge n'ekiro kino naawe n'oyingira n'osula naye tukuume ezzadde lya kitaffe. Era ne banywesa kitaabe omwenge ekiro ekyo. Omuto n'agolokoka n'asula naye n'atamanya bwe yagalamira newankubadde bwe yagolokoka. Bwe batyo abaana ba Lutti bombi abawala ne baba embuto za kitaabwe. Niweewunye kitaabwe tamanyi kye nagambye nti omwenge gumalamu ebitundu byonna amaanyi ne guenhansinga ebitundu by'ekyama. Awo okwatirawo nnyoko mwandyegenderezza nnyo ne muva ku mwenge si lwakulokoka naye olw'ebyo ebisobola okuddirira ng'ogunywedde. Lubereberye 19:36 bwe bati abaana ba Lutti bombi abawala ne baba embuto za kitaabwe. Omubereberye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Mowabu. Oyo ejjajja w'Abamowabu ne kaakano. Era n'omuto naye n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya Benani. Oyo ejjajja w'abaana ba Amoni ne kaakano. Obudde bumpeddeko ayina amatu awulire. Okitegedde gwe nti omwenge baagunywesa taata neebaka ne muwala we omukulu tasobola nakuva ku ttaka n'obwongo tebukyategeera. Akimanyi mukazi we yafa naye yeegadanze n'omuntu gwatategeera naye tabitegeera. Enkeera muwala we yali yatodde olubuto. Muwala we n'agamba omuto naye era bongere banywese taata omwenge. Era ne bakikola naye neebaka ne taata. Abaana bombi ne baba embuto za kitaabwe. Mu nsi waliyo abantu abalala. Era kino taata yalinga tasobola kikola okwebaka ku baana be n'akamu n'akatono singa yabanga tatamidde. Keep sober, keep vigilant. Mwebala abasabi n'abasiibi wiikinensi zonna tuziweyo eri Mukama. Sunday nonge ennaku z'omwezi 14 zeebala zokka. Sunday no ng'ennaku z'omwezi 14 bwe tumaliriza ekisiibo ky'ennaku 14 buno obunaku obusigaddeyo baako kyoloopa amaaso ga Mukama akikuwonye. Oba oli mulokole oba toli mulokole siibako naffe. Jangu ku Sunday tukuŋŋaane ku Kanani. Katonda anaakukolamu omulimu. Ettaka liri lya byamagero. Kambalekera ab'amawulire mwebale kumpa budde ku Salt Media. Mwebale kumpa amatu gammwe. Mwebale kwekumirako. Mawulire amalungi gaago gaze buli kimu kize. Alozi asibugingo gegange Mukama akuwa omukisa. Bw'oba oyagala okuddamu ebigambo bino bitegeera ndowooza osobola ogenda ku YouTube yaffe n'oddamu ne wekkaanya. Ne nchaka tulabe Mukama bw'anakkiriza. Nyinza okutandikira awo. Mukama akunkuumire tova ku Salt.